Tuli kuyigana na lifestyle mbole nyoka kama mtu goberera katuye mbole bulungi nyonze waso Emmanuel na bula mboga machi sio. Na mbulungi. Okay. Kule ko. Tejani mbona mpona mbanga hosted. Tusiba start. Eh na ina baba dibe yongera. Na dibe yongera. Bibi 10 ya baba. Simanya wa vencho za jatu tunaye. Na dibe yongera aizo ga it has go and I want to I first to see the contacts for the contacts for the contacts. Kubanga ata basembyo kuzulibwa. Ngao contacts ba contacts. Ndio. Eno muzagia. Emwe muzaga no kusaga, muzaga jatufuga. Kale gakati katugenda kusonga zono mwana Rema. Rema bulina kuye accepting a fans. Luli ga formata yake ndiye nyumba. Ari ga formata no kugata ko ibyo mukuru. No ifandiye ya sose. Ka ni Hamza no yidi bichebe. Bwana bagama nani. Rema chawo chiri bachali na. Macha watu bagana nyo Rema. Never blessing. No kuingira kuingiza into Rema. Difani bibi afumia ko ti banange fani bibi so se ngali mu football to. You know. Echibera o break that for him. I mean the guy ngo kwanya example zo mpira. Mani mu sude ko ita Pogba. Yeah. Pogba no dani waba ye ko nye gwe ko nya ko nakantu. Uri ya chia zi mushibanda ura ura bido mpira. Wo chitegeya. Sida jaba ri complete nyo ti buka sita wa mtawa na talent imbwaji ina na he Pogba do mwoge ako chichama. Chibi yes. Wo chitegeya. So kati abando babira yo munsi. Lema na makura yo mukuku. Kati ina la kali talented. Wo chitegeya. I know what it takes of car maybe go and go play. Okay. Yes, we'll be a bunny artist. You know, she got us up with my music on the way to go and go. Now, excelling. So, that is your chick jabs. Watch it again. Do not just call it up. Later, call him by Martin, the coin of the Vanja Gala. Coin of God was your community, you also come about in the Limp Gilabu. They had a community darling in Uganda. Yeah. I'll call the each and every trouble in Kampa Rome. You can make a bit snatching. I'll go there in movie of Gomani Mushibuka. Akubi abantu akubi baganda be bali kamili bimaka bigafuna abantu bamukola ki bamwaga so ekyo ekyali mu kubanda yinga abantu bamulondola blessing watch the gear fuka tiri fimati sewe ali Juliana yena alinga ali mu itaya mitu badaja na imba kati most of the female artists in Uganda yoyo mwana ali mana makulu watch the gear ati music kwa imba ndo ifana yika watch the gear agata mu emiti ya bandi abali music kana na imbechi yao ekimwagaza abantu. That's why kyagenda okukola kigenda mba kirondolebwa. Kitaine ku Juliana, oyo mimbyo alaba nga waitaitedi nga bayimba, ninga esite banoonyereza akonyo Juliana. Tebwana kuti. Mukitegeera. Ngaali vitaitedi ninga esite banoonya, ninga tijere mawaali. Your blessing. Yeah. Kaji so kugamba. Kyagenda okukola, ne wala bakoze eki. Ngeze kya kwefa yori, emma yaba yakoze eki. Yahigide enju. Yahigide enju. Kucha nyumba kino. Ne abantu ba complaining. Bajukira kendo fundire wa Hamza. Nyumba jansi bi tulubye na mko. Kati buli yatu bebo za Rema bera wa. Of course buja bera mwaka gani. Aga se kunja. Itamanyo ba gasi mwa ga pangisa. Na ye babu za kati bada yingira yingide yingide kage yeka. Kwa ya kutu msoja na mja mge wadi nwa grasi. Zita krem. Msoja mkwanzo kubanga kusoso kuzimba. Na haku jamu mge mwini mwini mga kiti. Mwenye mtu yinu iwa ante gila gana iwa gamba. Mwa fili karuachi pachiru zako. But me personally. Zinganzi. Nishini niyo kutaka joina ni mchiala una bichi. Okay. Niyo mchiala wabaye ina lepo kwa kusinga mganda wangu. Lavu niyo vila huye. Itakuwebezi. Itakuwebezi. Nika bisi manye vya hawa. Luse vila understanding. Okay. Mwari vesi mane vete geo ya wamune chitiwa. Jezi kape uwezi ungu mchiala usi ngale mwami wabila wa mchiala. Nika you'll never know. Uwezi nitiwa kwa understanding from day one. Wakati wakati kusasila. Sende zungu naka nisipu kanya family. Wakati wene selu gazi. Sero gomuli mungu kuramula sa etisa kati. Very understanding. Mwononga wasa kezi. So kati, understanding ya Rema ni doctor. Ili wakati wa yu umbia wabi. Niwa wakono kwa mnamuri ya nonyi, kato wa chitegea. Yejo baku manga bali happy. Ni mi personal ingazi. Siso wola. Chindo kuka. Tuwe za ukiriza. Kufama kago wado pangisa. Ato mkaza azimbi. Ya umufuna ini nyumbaye. Nakawa mdami. Tutasulase li nyo nyo Nga mi understand nche ga. Wafanya tuzimbaga fi. That's why ya mfuno mchala jamu leko mwendi. Nemanya hati unu tuja kuwa atakana na ye. Aba nda iso joko na. Tewa chifurimba. Nga bako. Tewa chifurimba. Ogena makako mkazi mwendi. Oba dopa angisa. Ngununya yoji. Na haku kama ziyake na jimara. Wabako waka. Hei. Agwe mpangisa uzimbe. Ono zimba dinga zetu. Waka kwa tupangisa nyumba. Sumbi la remo kukanga nyumba ya pangisa. Yes. Ya milioni. Hei.
kada million nyo bogitele ku kumalo mwaka kati ka mugulira chino obata kuza poloti kati chali bade chirungi nyo era te china buzibu actually ne otuba wono mu Africa te chali bade nabazo mukazi okujja nayo gereza mahadi okay na mugalo mahadi jam to be fenna na mtola ne uwe ne the fact that inti e oba continent je tuwangale mu begwanga tisibwe chiri kyatondebwa ate sina continent sina chi na ye chekana ndoza Allah chitonda bwati nti musajjo ino kubeeranga wosinga omukazi wesitula oyina okubanga wesobola okusinga omukazi anti ezija tuli wuye ndo kati kakati wekijjira nti situse ogeze maka g'omukazi ekisooka yekenyini yasooka okuwewula yekenyini yasooka okukola kiwewula kiringa gwe omusajja kuba ogeza omukazi okumukyala ngaokukwanirayoubanyibye mukola nogenda omukazi okwomukyala omusange the fact that nti ogenze osetusa ogenzeeyo of course olwo oba osalise wakiri kale obanga sikiwagirira sikyagalira ddala mutwale mu hotel ati kyegambye sikirungi nakyokakati kale oba toyinawo kyembategeeza nkulaga nti oba toyinawa ewuwo naye gokera ekya notambula nogenda ebigere nogende bwomukazi nte yagwomanya ebiddako kalikati nawe omusajja kwokera enkyambu mubadde mupangisa omukazi azimbye nositula obugugwo n'obupale ngaobutwale mu maka g'omukazi ebiddako nawe gokolaki era ebivayo ze basaagala biwuliza kuba mbambi manyi katonda yatonda abakyala bano nga bebamu kizibu nnyo musanga nga mutuufu mujja kuyomba ennyumba olumwasirike bwati agambe nja mufuna olulala n'olwokubiri asirika amazima genyini gakatonda mugulu olwokusatu agenda kugamba naye ntujendi muyange lwaki onjogeramu nooba tomujozi yabula alina okujjayo kiri nti enjuki so kati ebyennyumba ya rema mbadde sigamba nti arema ne amuza webali naye ku kyennyumba ya rema nze nyina ate ekyokuyiga kyenfunamu naddala mu baana abawala bakola nti rema okuzimba ennyumba kiraga amagezi mangi nyo gaalina nti yali asobola okubanga adipendinga ku kenzo nabe omanyi ebiseera ebisinga ema newobanga ku mulimu nti ku miwulire bakusasula akakadde k'ensimbi fuba nnyo okulaba nga ofunayo akantu akaku emitwalo 10 ezizo okubali nti singa bukyenkya nga kadde kano tebangobye mbeerawo ntya seza nti nrema ayinza okuba yali abeere wa kenzo naye ngaakimanyi nti oba oliawo embeera esobola okukola ki alina amakaki agage nti yali ali wanu naye ng'akola ebibye ate nga yali tabba yali siga nti oba alina ekibi kyakola wabula yali akikola mu magezi ge ng'omukinti kati abawala mwenna gye mufaane gye mudda nti yadde obeera mu maka omusajja akuwa buli kimu wakiri kale gwenga gwe tandikako ka bizinesi k'ennyaanya kabe kasobola okukuwa esiringi 5 oba mmeka oba 10 oba 15 nti wakiri kale obanga mutuufu ofunyemu kasente kati bano abaana bakuba ebyeye bwero zimbayo obuzigo bwobwo nga bukuwa emitwalo 10 gye mitwalo ameka 2 omwezi nti ndikesi ogenda n'ofumbirwa nubeera ne musajja wo naye akasente ako kasobola kuba tikagenda bayamba maka agamwe naye kasobola bayamba wa kasobola kuyamba mukadde wo kasobola kuyamba baganda bo ate nebibabanga bino bikyankanye oba biganye kasobola okuyamba nga ki nga gwe so ekyalema okubanga alina enju oba yajingidde oba teyajingidde oba yajingidde nsibuja teyajingidde nsibuja ekikulu ekirimu nti yakola ekyenjawulo omuntu omulala ina kyakola ate nti bangi nnyo abasinga lema obukulu baserebu n'abayimbi abamusinga ne sente nga wallahi kyeyakoze tebannakikola okay.